onu na rumba na ter onu na jane kipanga na so twagambe uyu musikalo bora rubaye byago hoyi. Francisco Simaki omu ku bapoliisi abalumiziddwa agamba nti ye ne banne babadde bagenze mu kyalo oluvannyuma lw'okutegeezebwa nti waliwo abatuuze ababadde balumbye bannaabwe. Kara village in Kawaneko sub-county where we went and we involved those people in a brief meeting, and later they showed us people who had attacked. So when we tried to pick them, it is where I was injured. One of the suspects that we were directed to had a spear which he used to stab me in the process of trying to arrest him. So after stabbing me, he stabbed here, he pulled the spear and cut me here. After pulling the spear, they removed it from him. I was rushed. Waliwo omutuuze yategeeza NTV nti enjawukana zaava ku mutuuze eyatwalibwa ku poliisi gye buvuddeko ng'alangibwa kusobya ku mukazi wabula oluvannyuma n'ateebwa. She was suspected to have raped a certain woman, and then the issue was sorted out. It was taken to police and then it was cleared. But then, because as if the accused felt as if he was not satisfied, so he went ahead and said that those who had arrested him, they tortured him, and so in so doing, so he went ahead and said, now because they tortured me, so I must now go tussle with them and then take a step ahead. Abasirikale babiri n'abatuuze bataano be battiddwa mu kanyoolagano wakati wa poliisi n'abatuuze bagambibwa okujennganga. In self-defense, also 5 people were killed. Abapoliisi basatu be balumiziddwa wabula ng'omu ku bano amagumba gamementuse ng'abasawo bagenda kumuteeka mu byuma. Omupoliisi Polycarp Ojok agamba nti obulumi bwakendeddeko. Okay, not like yesterday, but unfortunately my leg has got broken one side, so that is why they brought me here. Polycarp, which has a gunshot wound, and he has some shattered bones. He's being x-rayed, after which metals will be put on him. Babasirikale ba poliisi babiri abafiiriddewo mu bulumbaganyi enteekateeka z'okubaziika zigenda mu maaso ate gye emirambo gy'abalumbaganyi 5 poliisi yagitutte mu ddwaliro lya gavumenti e Kabarole gyekebejjebwe nga teginnaweebwa baaluganda. Obukuubagano naddala obwekuusa ku njawukana mu mawanga buli kiseera buba buddamu naddala mu bitundu by'e Rwenzori. Okuwoolera eggwanga nakwo tekuggwa naddala wakati w'amawanga ate olumu ne famire ez'enjawulo.